mukuru okongosa omwoyo buli wamu. Nyo yagala wetwalire mu gredi y'obwana obw'emyaka 18 kati nga nange nkwata kano kafifi mbuka nvumye ka blocking. Nga nkwata kano ka bridget mbuka nvumye ka blocking. Nga nkwata kano ka trending news mbuka nvumye ka blocking obw'obwana. Obw'obwana buno bubabi. Obw'obwana bubabi. Wano nyina abayimbi bensobola okuvaayo ne mbagamba baali babawaddeko ssente mu inbox batule mu challenge zaabwe ne bagamba ku lwali yente tujja kikola. Naye bambi olw'okuba bulina following ntono, olw'okuba bambi tebuvaamu kigambo, oyagala obutegeerero obutwalire mu nkwawazo. Ennyaanya emu eri mu kuvunza ennyaanya zonna. Oyagala obutegeerere. Wali olowooza nti nange ndimu eyo kategole y'abantu be bategeerera nze jasi. Wali onsuubira okubeera mu bantu b'otegeerera tokomye kukuffe okumanya mukazi gwe nze nkutidde n'okwata abakazi abasapootinga aliyeni ku ssente zaabwe ze bamenyekera n'obaddako n'obajeronga n'ovuma ala KR mpulidde nga niptanak. Maziwe. N'obaddako n'obajolonga abakazi abayimirira n'agamba tiketi bisatu nziguze bw'aba aliyeni alina ekivulu muyimbi kyateetaaga eyo sapooti. Abakazi abayimirira ne bagamba kufango ni waliyo ki kulya kwe kutusobola tugatte wamu ne tunyumirwa ne tusanyuka ne tutrending okumala wiiki namba nga tuli mawulire tugule ente buli muntu alye. N'obaddako n'obavuma n'obalangira nti obute bwe bagula ku fangoni. Kati gwe nnamizi n'osobola ogulayo yadde ente emu.